Omwalo guno guyitibwa Ddimo gusangibwa mu ggombolola y'Ekyesiga mu disitulikiti y'e Masaka nga gwangalirako abantu abasoba mu 7 kyokka nga teri ddwaliro wadde essomero lya gavumenti. Abatuuze n'abakulembeze abatwala ebyokwerinda ku mwalo guno Mulindwa Abdukarim bagamba buli lukya omwalo guno gweyongerako abantu kyokka ng'ebyeddwaliro bibi ddala ssaako ebyenjigiriza. Tulina abantu mu Ddimo abali mu 6 n'akasanvu naye ng'eddwaliro erituli okumpi liri Kamule mayiro 20 oba 18 okuva wano tuli. So twandisabye gavumenti yandibadde yakisa ne tufunira wano waakiri eddwaliro. Ono agamba nti olw'embeera enzibu ddala abakyala abamu bazaalira ku makubo n'oluusi awaka ate abandi ne balugulamu obulamu. Omukyala naddala wano ng'atuukiddwako mu biseera byakuzaala omutwala ekaliisi oba ekamulego kitwetagisa wakati w'essaawa 3 n'ennya omutuusa ku ddwaliro. Ekkubo bbi eddwaliro liri wala kani tusanga okusoomozebwa abakyala bazaalira ku makubo oluusi n'asanga nga n'okufa afiiridde ku kkubo oba oluusi n'omwana gwazadde n'atuuka okufiira awo mu kifo wamuzaalidde. Gojjeko abantu obutaba na ddwaliro abawangalira ku mwalo guno tebalina ssomero lya gavumenti lyonna era abayizi batambula engendo mpanvu naddala nga bayita mu kibira ekiviiriddeko bangi ebyokusoma okubiggyamu enta. Kyokka bo abakyala abakola omulimu ogw'okwanika mukene balomboza embeera y'okusoomozebwa gye bayitamu omuli ebbula ly'ebyeyambisibwa okukuuma omutindo gwa mukene. Amagye gatufuukira ekizibu tukyalina kye tukola. Buli ke tukola konna batukuba bukubi miggo tebakyatukkiriza kukola wadde kantu n'akamu. Wadde n'okusoomoozebwa kunene nnyo nga tuteekayo mukene waffe akulukusibwa mu nkuba tetulina bye tumubikkako tetulina matundubaali twebaza omubaka waffe. Embeera eneewaliriza omubaka omukyalo w'ekitundu kino Joan Namutaawe okudduukirira abantu b'eno n'amatundubaali 50 ag'omulembe gabayambeko okwanikako mukene. Ono era adduukiridde abatuuze b'emikonyo Kitunga Ekyesiga abakosebwa gye buvuddeko enjala bwe babatwalidde emmere n'ebikozesebwa mu bulamu obwa bulijjo. N'abaami baffe babadde nga bamuvuba nga bwe bamuvuba ne bamuleeta ate tuba tetulina byakumubikka niyo lwaleero tufunye omukisa omubaka waffe atuwadde amatundubaali tweyanzizza nnyo tweyanzeege. Nsitudde ntya abakyala baffe ab'oku mwalo guno ogw'Eddimo y'ensonga lwaki mbawadde amatundubaali basobole okwekulaakulanya bayambeko amaka ate n'eggwanga lyaffe okutwaliza awamu. Ono agamba yasazeewo okudduukirira abamukene kuba omulimu guno gulimu bakyala ate n'ensangi zino bakola kinene nnyo okuyimirizaawo amaka n'okuweerera abaana baabwe. Omulimu guno ogw'okwanika mukene gwenyigiddwamu nnyo abakyala ate ng'abakyala bano balina obuvunaanyizibwa bungi mu maka. Balina okuyambako abaami baabwe okulaba nga abaana baabwe babatwala mu masomero bayimirizaawo batya amaka gaabwe. So kyankutteko nnyo nze ng'omubaka omukyala nsitudde ntya abakyala baffe ab'oku mwalo guno ogw'Eddimo. Sandra Nabaggala ne Betty Namawanda, BBS Terefayina, Gambuuze. Kakati abatuuze ku kyalo Nakirebe